Weewaawo okulota nga bakuzinga mu mbugo kye ki era kitegeeza ki? Okulota nga bakuzinga mu mbugo kirina makulu ki? Okulota nga bakuzinga mu mbugo kya ssanyu oba kya bulabe? Kakati omwami ono agambye nti yaloose nga bamuzinga mu mbugo. Nja kuddamu bwe nti ekirooto ekyo kya bulabe. Waliwo olukwesikwesi okwagala okukutta era nga bw'onaaba tofuddeeyo kunoonyereza lwaki ekyo kituukawo mu birooto byo, oyinza okwekanga ng'ofiiridde bwemage. Ekirooto ekyo kirangirira. Ekirooto ekyo waliwo akulabula era waliwo akuwooninga nti essaawa yonna nsobola okukuggyawo. Bakulaga akabonero ako k'omanyidde ddala osobole okufuna okutya. Kyokka bw'otaafune kutya, essaawa yonna obeera osobola okufuna ekintu ekikuggyamu obulamu, okugeza ng'omuntu w'anaakeera enkya n'ateesa ne yeewa obutwa, ng'omuntu w'anaakeera enkya n'ateesa ne yeeteekamu omuguwa, ng'omuntu w'anaakeera enkya omusota ne gumuluma oba ne bamusanga nga yafiiridde mu buliri. Totera bawulira omuntu ne bagaa nti twanyumizza bulungi ekawungeezi ggulo limu naye twamusanze yafiiridde mu buliri. Totera kuwulira abantu nga ne bakugamba nti yabadde muloogi ne mwana munne yamufiiridde mu kifuba, okufa nga tolwadde. Totera biwulira. Ekirooto ekyo kya bulabe, ekirooto ekyo kikulabula. Wabula tusaze magezi ki nti ekikolo n'eddagala biri ludda wa? Ekirooto ekyo olina jjajjaawo, jjajjaawo nga munyiivu era nga mukambwe bulala. Jjajjaawo ayagala kutwala, bye yakutuma byakulemye oba byakulemerera, ayagala kutwala, akugezaamu. Akuwadde ekirooto ekyo weefumitize nti gwe bazinga mu mbugo y'aba atya. Gwe bazinga mu mbugo ye muntu amaze okufa. Jjajjaawo si munyiivu mulwadde era nga jjajjaawo mwamusuula dda. Okuva ku bajjajjaba abaasooka ensonga zaabwe mwajjanga muzitemerako ettaka, oluusi nga bagezaako ozikola tebazituukiriza. Jjajja mmwe kyatwalanga okumusuula nti ensonga zaabwe mmwe temuzitaddeemu maanyi. Kakati ggwe omwana wa leero eyalondebwa lubaale naawe tofuddeeyo, kyokka ng'ebintu byabwe babyagala mu kiseera ekyamangu, kyokka naawe wennyini tofaayo kulabika nti oteeka ebintu ebyo mu nkola. Ekituntundu ekyo okukiggyawo eky'okuzinga mu mbugo ng'oloose. Sezzimu omukulu Kabaka Bulamu yakulira emizimu era yagiinako obuyinza ng'atudde mu katuntundu ak'obwa Ssebunnya. Sezzimu ayagala omubikke embugo 3. Okubikka kabaka kifaanagana ekirooto ky'oloose. Omufu azingibwa mu mbugo era okubikka kabaka kifaanagana okuddira omufu n'omubikkako oba okumuzinga mu mbugo okusobola okubuguma. Era bwe babeera bazinga omufu batera okugamba nti tuleete embugo ezimala empewo y'emagombe nnyingi, kye bayita okuzinga oba okubikka omufu okusobola okubuguma oba okuggumira. Okuggumira kwe kuzinga ekyo mu mbugo eziwerako, tugambe muziika mufu. Ekituntundu kino kikubanja embugo 3. Kikubanja olubugo oluddugavu olwo nno nga lwe lwa Sezzimu omukulu mwatambulira. Kikubanja olubugo olumyufu olwo nga lwe lw'abajjajjaabo emizimu gy'otaalaba. Kikubanja olubugo olweru nti olwo bwe giba mizimu nga gyakubbulukuka kujja
gigire mu kabonero ak'ekitangaala oba akabwerufu oba langi enjeru z'embugo 3 n'ebirala. Kyokka ng'ebyo bye bikulu bye nkubuuliddeko ebikwatagana ku kirooto ky'oloose. Bw'onoomala ekyo olina okuteekawo ekifundikwa ky'abajjajjaabo obambaze. Bw'onoomala ekyo olina okugenda ku bijja by'ewammwe nayo n'obikka. Ekigambo kubikka ku bijja by'ewammwe tekitegeeza nti olina by'ogenda oggula ebitwalo bibikke ku malaalo. Okubikka ewaffe gye tuzaalibwa oba ku bijja by'ewaffe kitegeeza kulima bijja. Era ab'edda okulima ebijja tebaakuyitanga kulima, baakuyitanga kubikka. Bwe beetumiranga ne bagamba bannenge ennaku z'omwezi bwe ziti tugenda kubikka ebijja, baabanga bategeeza kulima. Okubikka ebijja kwajja kutya? Nti abantu bangi bakuze balaba ebijja eby'enjawulo mu byalo eby'enjawulo nga bikavalingiddwako amayinja amazungu oba amayinja g'enjazi oba abamu ge baayitanga amasengere. Ekigambo okubikka ebijja awo kwe kyava, nti amalaalo bwe gaamalanga okukolebwa oba eddaalo ppya nga beekuba mu ttale nga basomba amayinja nga babikka ekijja kyonna okukiggumiza ng'akabonero akakikuuma okubeerawo emirembe n'ennaku nga tekiseeteera. Kakati kye bayita okubikka ku bijja by'ewaffe. Ne gye buli eno bw'obikka kabaka bulamu, omukolo oguddako kuba kugenda kubikka gye batuzaala. Akati olukwe olina kulutandika bw'otyo. Olinamu olutabaalo olumanya kabaka bulamu okumubikka, kubanga kabaka bulamu atambula emirundi 3 wakati ng'obadde osaba okusumululwa. Erangi ey'ekizikiza oba langi enzirugavu lwe lubugo oluddugavu oba olugoye oluddugavu, n'omugamba nti nkuwadde langi yo yennyini mw'otambulira, naye mukama wange si mwoba onkuumira, ndeese n'olubugo luno olumyufu okubikka mu bw'emizimu gyaffe egy'ekika gye nnonye oba amaanyi g'abajjajjange ge nnoonya, lwe lubugo luno olumyufu, era nga nkusaba onneeyimirire eri bajjajjange n'omubikkako olubugo olumyufu. Bw'olumala n'okwata olubugo olweru n'ogamba ate mukama wange sikomye okwo, nkusaba okunteera omuzimu gwa jjajjange, nsaba ogunteere nga gunnamula ekyamazima n'ekyobwenkanya mu bwerufu, lwe lubugo luno olweru, era nsaba onzirize omuzimu nga gunnamula ekyamazima n'ekyobwenkanya. Nkusaba mukama wange odde mu katuntundu akakizza, lwe lubugo luno olweru, onzirize ebyo bye nkusaba ebiri mu bunnya oba ebuziizi oba mu mpompogoma oba ku lukuusi, lwe lubugo luno olweru. Bajjajjange basituka mu kituntundu eky'obwerufu. Okitegedde? Kakati bw'aloose ekirooto kino ebintu bingi by'olina okugobako. Eyo wooningi okuloota nga bakuzinga mu lubugo, ekyo ekirooto, ensonga y'ebirooto tebaluma kubanga temubimanyi, naye bw'osanga abimanyi, kino ekirooto enkya oba olina kutandikirawo kwezuula, kubanga ky'oba olina okumanya nti ebirooto biyitako. Osobola okuloota n'oloota mwaka ku mwaka, abakuloosa ne bakoowa ne beenyiwa era ne beetamwa ne bagamba ono katumuggyewo bujja tukwate abanaddawo. Bw'otamanya makulu ga birooto era bw'obirooto bireka awo era tobifunamu kutya. Kyokka bamanyi ebirooto nti tebirimba, ye akeera atidde, akeera yeebuuza ntandikire wa, ntandikire ku ki? Era kyovola nga abantu bangi bafudde nnyo ebintu ebitaliimu. Oli ne bamusanga yafiiridde mu buliri naye ng'aludde ng'alina ebintu ebimweyolekera naye nga tabifaako, abyogerako n'abireka awo. Kale nno ebiseera ebisinga Lubaale alabula. Okulabula kwa Lubaale okumanya ddi? Lubaale tasobola kukukola kikyamu nga tewamanya. Omulimu gwa Lubaale, buli kizibu ekikutukako kyonna Lubaale abaako engeri gye yakikugambamu.
ekyo nno kye kireetera abantu okutambula beebuuze, kubanga tewali muntu gwe bawa bubaka asobola bwevvuunula, era buli bubaka bwe bakuwa lubaale waakiri abufumbamu akakoona n'ofuna okubuzaabuzibwa. Kale n'obubaka mu bugoberere, mu butambulire babuvvuunulenga. Mulekeraawo okutuukibwangako ebikangabwa, oluusi mulowooze nti bizze byokka. Bangi batuukibwako ebikangabwa ne baddamu ne bagaa nti Mukama bw'ayagadde, naye ng'ate yandibigemye, bulijjo ng'afuna ebirooto nga tabifaako. Ebirooto nno bikulu. Ebirooto bye bituddemu ebyama bya lubaale. Teri muntu ajja kukola ku lubaalewo, era teri muntu ajja kuggyayo byama bya jjajjawo bimalewo. Wabula akukolako yandiwadde agezangako okukozesa obukugu bwe n'okunoonyereza kiki ekikuli ku mutwe, obubaka bw'olina bugamba ki, n'agattako obukugu bwe n'alyoka atuukiriza ensonga zo. Ebyama bya lubaale omuntu ayita nabyo, era ebyama bya lubaale kwe kwolesebwa oba obubaka bw'ofuna ku mutwe naddala ng'obadde owujjadde. Bw'otagoberera bubaka, ebirala byonna oyinza okusanga by'okola bituuka obutundutundu obuli mu kwotaazi ku buli 100. Era kyova osanga omuntu ng'alina ebintu mu nnyumba nga biyitirivu baabimukolera nga bituufu naye nga tebimuyamba, olw'ensonga nti ebirooto bino birina kye byogerako kirala. Ebirooto bigamba nti twagala kino, ate gw'otaddewo kirala. Olw'okuba bakugambye nti ebintu ebyo tujja kusaasaanya ssente bwe ziti, olw'okuba ozirina n'ogenda n'oteeka mu nkola ne bakukwasa ebintu ebyo, naye ng'ate temusiseeyo bubaka bw'osulologootana. Kale nno anaakukolako obulungi n'otereera alina okugatta obukugu bwa mirundi 2, alina okugatta obukugu bwe nga ye. Ekyo ekyaleeta lubaale okukebera n'okulagula n'okuvumula abo abanoonya okuyambibwa. Ekyo bw'akimala n'agattagatta obubaka bw'ofuna n'agatta wamu n'akuggyiramu ansa. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.